Tongo yekolera gigange musiri mutema musuze mte okusinzira ku budde nensi mu muri mukola birakatambika na alhamdulillah nafe je tuliyo mukama Katonda abadde akyatulunze mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi kakati vidi eno njikoledde gw'omulonzi yalonda omubaka mutakkuta gw'omulonzi yalonda omubaka mutamatira gw'omulonzi yalonda omubaka kalinkwe gw'omulonzi yalonda omubaka yavudde kusaidia abanyigiriza wanagenda eri abanyigiriza Gomulonzi yalonda omubaka eyavudde kusaidia abakaba n'agenda eri abakabya. Gomulonzi yalonda omubaka eyavudde kusaidia abatalina ddagala mu malwaliro abafiirayo olw'okubanga teri ddagala n'agenda kusaidia abalya ssente zaaliguza eddagala mu malwaliro. Gomulonzi eyalonda omubaka eyavudde kusaidia abasibwa n'agenda eri abasiba. Gomulonzi yalonda omubaka eyavudde kusaidia abatulugunyizibwa n'agenda eri abatulugunya. Gomulonzi yalonda omubaka eyasazeewo okusala eddiiro n'agenda wa Museveni. Gomulonzi yalonda omubaka eyasazeewo okusala eddiiro n'agenda wa Muhoozi. Wuliriza bulungi vidiyo eno buno obubaka obulimu bwonna bubwo. Bana ababaka be mulonda si kye kizibu kya Uganda. Oba osanga bo bali mu kugoba birooto byabwe nga baatukozesa bo batuukiriza ebiruubirirwa byabwe. Fe mu audio production omuyimbi yajjanga mu studio ng'akunoonyaamu hit naye nga nawe omunoonyaamu hit tuyinza okuba twali tubanoonyaamu Uganda empya nga nabo batunoonyaamu Uganda empya ku lwabwe si ku lw'abannayuganda bonna kati abantu bano si ky'ekizibu kya Uganda era ekikolwa kye bakola si ky'ekive nnyo ekisinga. Ekikolwa kye bakola si kye kiraga okulya mu nsi olukwe naye ate mmwe babi abasinga mmwe abalonzi mmwe muliddemu ensi olukwe n'okusinga bali kubanga mulesa abaliddemu nsi olukwe basigale nga bayinayina nkiddamu bano abatulyamu olukwe abafaanane abakola ebikolwa by'okulyamu ensi olukwe ne bannayuganda abanyigirizibwa olukwe ebikolwa bye bakola binene weewaawo naye ate bitono nnyo kuchikola mmwe abalonzi chemukola mmwe mukyasinza okulya mu nsi yammwe olukwe kubanga mulesa abalya mu nsi olukwe mmwe mukyasinza okwonoona ssente z'eddagala lya malwaliro kubanga mulesa abayonoona ssente z'eddagala mu malwaliro bayine yine abantu abo nkakasiza ddala bulungi bakyajja mu constituency zammwe naye mubatunuulira butunuulizi Bwaba w'okuziika ng'okwo najja ne yeereta mu muwane nga bwali MP omulungi ani yalonda MP nga bamulonda kuziika. Bajja ne babatega obutamu ne babatega zitenti mbomuntu wafa ku kyalo munonenga bunonyi ku ofisi ya MP w'ekitundu tenti munonewo bunonyi ntamu etwa akagabo aweereza n'amabugongo omuntu afudde munonewo bunonyi ntamu ebya bimalanga omuntu afudde walondako ku twa akagabo okuziika. Abantu abo bakyajja mu constituencies zammwe ne mubatunuulira butunuulizi gwe era sooka weebuuze lwaki mu bintu byonna yabawantamu lwaki mu bintu byonna yabawa tenti zikola kuziika lwaki tabawa ku bintu ebisobola okwongera ku by'obujjanjabi nti abafudde olw'okuba ye yali adda ssente zaaliguza eddagala mu kitundu mwakiikirira abafudde abo bawentamu bawa tenti Mumuwane nga wali mubaka mulungi mumuwane nga wali muntu w'abantu kyokka ng'ono omufu yennyini gw'abalaga nti azze okuziika akontributinzeko ku nfaayi omufu oyo ayinza okuba afudde kabenje omufu oyo bw'aba afudde kabenje ono yali ssente z'oluguudo kubanga kati obuguudo bwa Uganda mwe tutambulira bwe buguudo obugenda kubijja n'amanyi akakuba kagenda kubijja Abasiraamu wano we tusomera la ilaha illallah akakuba akomukalaba nga tugenda kubijjoba nga tukkirira kubijja akakuba akomukalaba ze nguudo ze Uganda naye nga lwaki lwa ssente ya mwi wa musole yaliko ze nguudo ekozesebwa okugula abantu nga batwa akagabo bakazi we Bashiri Mbazira ono w'enjewu kyokka abantu b'omu kitundu we bafiira ku luguudo ng'olwo abantu b'omu kitundu we bafiira ku luguudo ng'olwo ono najjanga aguluba n'entamu ne tenti n'amabugu naye nga contributing za direct mu nfa y'ono gw'omulonzi yalonda omubaka oyo gwe nkumenyedde njagala kikutegeezaako kino buli omubaka oyo lwafuna ssente aba atutte ssente za kitundu kyammwe ez'enkulaakulana ebiseera ebisinga Museveni bw'aba agula sina biseera bisinga naye Museveni bw'aba agula abantu tabaguzisa ssente za nteeze tamala kutunda ttaka lya muzeeya mosikaguta awumule mirembe
Tamala kutunda ebya ina ko bwananyini. Naye sente ze gwanga ze nyini za kozisa okugula abantu abo. Kakati bwagula omubaka w'ebukotobo weka wempe, aba atodde ku bajeti ya mwabeka wempe. Kazi webbasiri mbazira bwawe bwakawumbi, eddwaliro lye wammwe liba teligenda funa ddagala, omubaka wammwe sente yaziridde dda. Twaka gabo bwafuna akawumbi, oluguudo lweye waabwe bukoto luba terugenda kuzimbibwa. Onabedi bwanika abantu mekimanya eddagala lyammwe yali lyadda kubanga ye mubaka wammwe gwe mwatuma obakiikirira era yabakiikirira era n'abalira oluguudo lwammwe n'abalira eddagala lyammwe kyokka kya nnaku nnyo ono alidde oluguudo lwammwe, ono alidde eddagala lyammwe, ono alidde ssente zammwe bwe mufa olw'okubanga yali adda ssente zammwe ez'enguudo oba ez'eddagala bwe mufiira ku luguudo aba yali ez'enguudo. Bwe mufiira mu malwaliro aba yali ez'eddagala naye bw'ofa n'akulaga nti aleese ttenti. N'akulaga nti aleese entamu. Era ne mumukubira nnyo obugalo. Omubaka waffe twafuna ono twamala. Aziika. Akola biki? Akola biki? Naye nga olulumbe lwennyini kwali alukontributinzeeko. Abantu abo bakyayita eyo ne bagenda mu maka gaabwe ag'omu byalo. Abantu abo bakyayita eyo ne bagenda ne balaba bamama baabwe kuba basadde baabwe abamu ku bo bali eyo. Abantu abo bakyayinayinira mu mmwe. That's why nkugambye Kazibwe Bashiri Mbazira, Twakagabo, Abedi Bwanika, ono w'enjeru yani erinnya linvudde mu mutwe. N'abalala bangi abazze baliamu bannayuganda olukwe ne bava ku sayidi eyabanyigiriza ne bagenda ku yabanyigirizibwa. Ekyo kye bakola si kye kibi ekisinga. Era si kye kiva ekisinga. Naye ate mmwe kye mukola eky'okubatunuulira obutunuulizi nga bakola ekiva ekisinga kye kye mukoze kifuuka ekiva ekisinga. Bano sigenda kubayita bali bankwe mu nsi abasinga. Bano si be balidde mu nsi olukwe okusinga mmwe ababatunuulira obutunuulizi nga balya mu nsi olukwe. Nkiddamu. Bana ababaka sibe babe abalya mu nsi olukwe. Okusinga mmwe ababatunuulira obutunuulizi nga balya mu nsi olukwe. Mbagamba mmwe kizibu kya Uganda. Omuntu ng'oyo ng'abayita kaati eyo. Omuntu ng'oyo nga mumutunuulira mutya. Mumanye ennyumba zaabwe. Amaka gaabwe ag'omukyalo mugamanye eky'okukolera mukimanyi. Kubanga abamu mu bo bajja tebagalina bagazimbye mumaze kubalonda ekitegeeza nti amakaago nammwe gammwe. Nkiddamu abamu mu bo tebalina mayumba mu byalo bwe mumaze okubalonda ne bazimba amayumba ngago mu byalo kitegeeza amayumba agao gammwe kubanga mmwe mwabalonda kuba bagazimbye mumaze kubalonda mukalinako obwannannyini. Omuweesi akkirizibwa okuweesulula kye yaweesa. Omubumbi akkirizibwa okuwumbulula kye yabumba. Mutegedde kye ntegeeza? Abantu abo ne bayitako eyo yadde olube yadde jjinja ku mmotoka ye, yadde okugenda mutemeeteme olusuku lwe lwayina, yadde okugenda mutemeeteme ebisolo bye byayina, yadde okugenda musaanyeewo ebye byayina, yadde okumulaga nti temuli bamativu n'ekikolwa ekyakoleddwa, yadde okumulaga nti temuli bamativu n'okubavaamu n'agenda ku sayidi y'ababanyigiriza. Amala okubbayo obusente yabaleetereyo obubiina biina mwabateeramu ssente. Omubaka waffe atuteereddewo ensawo ya bukadde abiri. Naye nga omuluko oba constituency gy'ataddemu ensawo ya bukadde abiri erimu abantu omutwalo mulamba. Gabanya. Gabanyamu. Abantu omutwalo mulamba bagabanyeemu obukadde abiri. Buli omu afuna mmeka mmeka mmwe mwasoma abayivu mu nnyanguyizeeko. Gwegwo omugabo gwo ku ggwanga. Gw'omulonzi ogenda kubeera satisfied ng'omugabo gwo ku ggwanga gwa nnusu emitwalo ng'ebiri oli gy'akulimbisizza. Musimanye aleese emyoga mu kitundu n'owulya nti omuluka mulamba ogw'ekirokola butambala bagutaddemu musimanye emitwalo ataano obukadde oba butaano. Waliwo babuteeramu obukadde butaano ekirokola butambala. Mubaba obukadde butaano. Naye ng'omuluka gwa kirokola butambala gusukkamu abantu omutwalo. Buli omu agenda kugabana mmeka mmeka. Ojo gy'emigabo gyammwe mmwe abalonzi. Lwaki babasiba batambala ku maaso? Lwaki babalimba limba buli amala okubba akomawo na bitamu? Oluusi bakomawo na bimotoka biddusaba lwadde mu malwaliro bbeyo balimba mu ambulensi. Ababajjega abasinga bagenze bagulagula bya ambulensi. Ebimotoka ebiddusaba lwadde mu malwaliro bbeyo bayita bya ambulensi. Wagwiridde kabenje ne kijjanga kiwoggana.
neba kusula mu nenga mchoto kama neba kusula temuli ya dempiso temuli ya depanado temuli ya dechoma echikutekera ku oxygen kwa tiyo bulamu ngabotuka mutwali songa chitegeza ambulance mu Luganda lutufu wa desasoma ambulance chitegeze twali elitambula na yoli yaba letele chimoto kechidusa balwadde mudwalilo na bagama ntimba kuli ambulance tukiriza we bale nyoku tugulie chimoto kechidusa mudwalilo waliyochi eddagala siri sende ze waliya sende zali kuzeddagala mmalwalilo keka kaumbike bakuwa mbagambi ya Museveni buli gwagula omubaka atola ko budget ya kitundu che kakati kwe mu Uganda omulonzi no joba nga totegeera bulungi kulabira bintu walonsonyi okugamba ku mu ngeri yokutyo omubaka n'owulira nti bamuwadde sente leero n'abaletera ambulance ne mukuba nnyo engalo nti 2026 tukulinze nga mbaga naye nga ne muddwaliro gye yagenda okuddusa lazima eddagala teririyo kubanga n'omubaka sente yaziri adda mugabo gwa constituency yaguli adda nene mumbatunuulira butunuulizi bati Abe babaka baffe be babaka baffe tubaleke tubaleke be babaka baffe be baffe be baffe abamu mumwe mukuba ebimira eyo gye mubeera ate mama bali babala bakachi mukuba emimiro mukolima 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 kwatani goloza senga bikolimo byali bikola sengono Museveni akyaliwo tumukolimide na yakulaga akyali mulamu Asa abana baffe tukolima bukolimi naye aliziika bibye byana ebikuze bitamivu bya kutyalo nayo bitandiso temula. Nabe ettaka ly'abantu muli babala mukolima mukomina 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 omulimu gwa mwa mukolo kukomina naye nga temumanyi kutekinga action omubaka ngoyo tomukolimira we mumulaba mu kitundu mukimulemese mukimunyiye tewaliyo imamu nomu ayinza kuleka muntu kuyingira n'embizi muzikiti bagumulemesa ate mukugumulemesa ayinza n'okufulumanga bye emiggo siyinza kugenda n'amasannamu mu kkanisa mu ekereziya katolika sisoboka la ebyakatonda byakatonda n'ebyakaisaali byakaisaali ebyembizi byambizi n'ebyemizikiti byamizikiti sisobola kujja n'eccupa ya Uganda wanagi nenyingira ku muzikiti ekibuli ne bandeka nnyingira y'abasiraamu batabuka Mamuleka mutazi nembizo kuyingira kutake tukuvunga emizikiti zeri atundedda. Muleka mutazi nembizi okutenga zisalimbira mu constituency. Muleka mutazi nembwezi talina uzu kuyingira emizikiti. Muleka muti abantu abekikanga kino okusigalanga bakyabalimu. Yaddo kumungola, yaddo kumubola, yaddo kumukuba olube, yaddo kumukuba amayinja. You are just look at them. Bali babala bakati idiot. Mwechizibu cha Uganda no kusinga bano. Bana babaka sibalaba nga Abaliddemu nsolukwe. Na ye mwe ntunulira nga Abaliddemu nsolukwe. Okuleka Abaliddemu nsolukwe ne basigala nga bayina yina. Kino ekintu kirina kugwera kugwa omulonzi gwe bosi w'omubaka tokkiriza mubaka kuvuga. Mubaka alina kuba servant wo so si gwe kubeera servant we. Savanti wakole nsobi bamukolachi bamukoba abantu abo jemunako mukubale kanga bajja mu constituency zaffe je mirundi je bagenda okusigalanga baba manyira nabalala basigalenga bagenda bagama twakagawo yasiya tewali kya mukolo wako nankazwe bashiri kangende ono mugalatia inema bege mu serebenzo no wabedi bwanika waziria teri amugamba ko nankanzi ono bashiri kaziba ino mutwe ogwatta nnyina nga muzala bwaziria teri amugamba ko no wenjeru kaziri munango jakwesanga nga chanda de Nabuli omwali akubanga bolya bakuyeya buyeya ne chigwa teri chikolwako na yabantu abo bazimbi amayumba mu bitundu je bava ngate mwe mwabalonda mbagazimbe juzi toli abalamu ngamaze kubayingiza parliament chinegeza bakazimbe musende za mwezo mwe omso mugakone wo mugajewe mbuzi zabwe ebisoro muzirie sijja gama muzite naye muzirie zo mbuzi za mwe enteze muzirie mumuteke kaka kwa kulizo Ntigwo kuyingira eno inakusoka kusaba visa. Ino tericha itakali ya chita ona nyoko. Kubanga watunze nsi yoba watunze constituency. Kati okujiingira o inakusoka kusaba kufuna visa. Kusaba lukusa okujiingira. Ne mtu mtunuli abatunulire. Ne bajanga bayina ina, ne bajanga bandala as if everything is okay. Umla naimi ya ku TV ngali ne debili mulabi. Zendi wanopo
Ukwara gani mbosozi. Tejinzi jamu nopu. Idiot. Kuruza stani. Okuvalo ya ukanane katonda. Baliba zemo kusisinkana. Stani okuvalo ya goba mguru. Baliba zemo kusisinkana ni katonda. Baganda bange mleme tubu zabu za. Nimu silamu na yendi embizi. Jechiri echo. Nimu silamu na yendi embizi mpomila. Jechiri. Eno nopu eringa dini ya busilamu. Muhozi alinge mbizi nchidamu. Nupu weba dini ya busilamu. Muhozi alinge mbizi. Mbizi muzikiti. Eri haramu. Era tusobola kujanga weyo geza guo musilamu. Panangeze ndi musilamu. Sina famu musilamu wadenga ni muanda bienga ni mbizi. Eri mbizi mpomera. Zenyakulia nge mbizi yani. Nga wengkoma umu musilamu. La. La. Tosobola kwagala nnyo mukama nga n'ekibi ekyagala ono omuvubuka musumba omulungi Bugembe yaluyimba musonyiwa okuyita omuvubuka mpubyemu Bugembe yaluyimba tosobola kwagala nnyo mukama nga n'ekibi ekyagala kakati bano bakulaga nti bakyali mu nkyukakyuka kyokka ate bakolagana n'abatabanna nkyukakyuka. Owa bakolagana ne point ya tuletero kuyingira mu nchuka chuka. Tosobola kubera mu nanchuka chuka. Ngato geze otesezza noye ya kufula mu nanchuka chuka kubanga by all means Museveni ya tufula ba nanchuka chuka. Twanyigiriziwa. Etugamba tutonze we kisinde. Tugenze kwenunula. Kati wenzira mu nsinka na Museveni mbancha ali menunula ngate ensonga lwaki na nina genda menunula. Edi. Hediyeze nafune wabazanyira kubwongo. Politikisi, siwa agulabe, wakuso, wabatemu. Mwababaka abasingo yotuwa kagabo ya inobunyo umulinganga, wame ketango, umeke simu wogo. Umanyo wabufubu kubu inobunyo, wame nyeka minyekenu. Mwababu wakula umeketa muwogo, ngabusu silakuli. Nekajia nekasinike binyo. Mzani ya tasisinka na fasiti sani. Kaze na marogo na katumulango msizo. Manika alika meketa ama nyo mbuto. Na yenga. Nizindu kila dala bulunji. Ashraf. Obuzibu ya funa ya bufu nilejo. Tuba tukomia wa Ashraf ya Kampala. Franka senge za natiwa ku round about. Ibu senga. Because of that idiot. Sawe na kugamba, banaye mumuve moyo politics, banaye politics yo mumuve mu, fe tukolagana na buli mu, na yenga gwakolagana na ye. Mu campaign ya muleta waliwo bulamu bw'abantu abafa. Waliwo nomu achaine sasi mutwe because of that idiot. Ne mubutunulira butunulizi ne bubajja. Taa, zensobola wadenga nsisinkana muhozi, na yenze gwe mulaba wano nchali wanupu. When? Since when ngomwezi gusisinkana n'enjuba? Tu abagamba fetuli njuba Museveni mwezi mwe tujja tuti I know vow bwajati clean of vow tetwera bamubwenyi. Yenna chikola kululwo. Mwabalonzi. Unaweka bwa mwe. Echo kola mchimani you know what to do. You know what to do. Ebulunji mwiraba.